Nkoko nkulu ebera mu akatugga. Ambosenga ye yakateekamu naye nze kati buli nkoko nkulu gye ngenda okulya. Osooka gikebera mu katugga. Nsooka kunoonyaamu katugga. Kati akatugga. Omukazi bonna etuggako. Naye okalaba otya akatugga. Bw'oba kafaanana katya simanyi bwe kafaanana. Naye basinga mmwe muteeka akatugga mu nkoko nkulu. Nze nno mbadde manyi nti baateekamu akatugga mu nkoko nkulu agenda kwetugga. Kwetugga ku musajja kati akatugga. Tuyinza kuba tubitegedde kati naye ng'obutugga twabulya dda. Wangamba nti oba tukole ku nsonga z'ekikulu nga ŋŋaana yisima nga ayagala kwetugga bannaye kankubuulira obuzibu we bwava. Obuzibu we bwava nga tugenda ku mikolo gyaffe. Emikolo gyaki? Kwanjula omwami wange. Yisima ye yali best man. Yisima nga otutuuka mu kugabula. Kati mu kugabula senga wange ye yafumba oluwombo lw'abako. Kati omwami wange ng'akwata nkoko nkulu ng'agiwa Yisima. Yisima ng'alya nkoko nkulu. So nkoko nkulu senga wange yagiteekamu akatugga. Senga yali akoze ki? Yagiteekamu akatugga. Munnaye mwami wange yali alina okugirya. Laba ate Yisima waagikola kiwaagirya. Bannange. Kati awo wonna obuzibu bwe bwava. Anti kakati gweze kugambye toyogera ekintu kyonna nti olina ky'omumanyiiko oba yali enkoko nkulu. Era sisobola kwogera kuba kino ekikugambako ggwe wekka. Yisima ng'ali akatugga. Akatugga kamuleetedde kunneetuggako. Ne bwe nkola ntya Yisima neetuzzeeko. Nange. Yisima waabeera nga ali awo. Buli ky'omuzika ekisinga naye oba lwaki abantu tunonooza nnyo? Kuba kufaayo. Ayagala kumanya. Anti kati mukunja ebintu bino ebyalaavu biraba. Omuntu okunoonyereza si lwakuba nti ateeka ennyindo bw'atalina giteeka. Naye abeera alumwa. Anti abeera alumwa naye ayagala kumanya. Bw'ayagala okumanya oba akite amanye waayimiridde. Ate nze ŋŋaanye kansumulule. Kazibudde abampaana endobeso ne bagabe bali babandoga ekinaanaasi. Temuli nsonda. Bakugambye okujja ng'oyavula oleete sente zigenda e Tanzania nembuuza lwaki batwala nze kanga ate tuli basatu. Gwoba obitandise. Ffe tujja kujja olulala. Baga nabali abasigaddeyo bajja nga naffe tujja naye basoose gwe. Hello? Mary. Hello? Mary. Wangi Sebo. Oliwa? Ndi waka Sebo. Kakati njagala kwogeramu naawe osobola okuvaawo okwo oliwo naani osobola okufulumako twogera. Ndi wanze kate wali buzibu. Kakati nze ndi Buganda wa Yisima. Yisima ki? Yisima ki? Yisima tumumanyi. Yisima simutegedde. Yisima ki? Yisima mukwano gwa bbaawo. Yabadde ki? Ate nkugamba oliwo n'omuntu awo kuba ndi mu bwangu saagala bamanye nti nkukubidde. Tewali muntu. Oleesa obuzibu. Ate buzibu ki bannange? Baawo bwakukubira n'akubuuza ebikwatagana ne Yisima weefuule nti tomumanyi wadde. Obuzibu ki? Anti tomugamba nti omumanyi kubanga alabika ng'eyabitegedde nti mweyagala ne Yisima. Bannange gw'oli muganda wa Yisima? Naye nze bankubidde nga babimbuuza ne mbagamba nze sibiwulirangako. Bannange kankubuulira obuzibu we bwava. Obuzibu we bwava nga tugenda ku mikolo gyaffe. Emikolo gyaki? Kwanjula omwami wange. Yisima ye yali best man. Yisima nga otutuuka mu kugabula. Kati mu kugabula senga wange ye yafumba oluwombo lw'abako.
omwami wange ng'akwata nkoko nkulu ng'agiwa Isima. Isima ng'alya nkoko nkulu. So nkoko nkulu senga wange yagiteekamu akatugga. Senga yali akoze ki? Yagiteekamu akatugga. Munnaye mwami wange yali alina okugirya. Laba ate Isima wagikola kiwagirya. Bannange. Kati awo n'obuzibu bwe bwava. Anti kakati gweze kugambye toyogere ekintu kyonna nti olina ky'omumanyiko oba yali enkoko nkulu. Era sisobola kwogera kuba kino ekikugambako gwe wekka. Isima ng'ali akatugga. Akatugga kamuleetedde kunneetuggako. Ne bwe nkola ntya Isima neetuzzeeko. Nange. Isima wabeera nga ali awaŋŋamba nti oba tukole ku nsonga z'ekikulu. Nga ŋŋaana. Isima nga ayagala kwetugga. Isima ayagala kola ki? Ng'agamba ngenda kwetugga. Akatugga kafuuse akatugga. Kati akatugga kayamba ki? Omwami kuba nti omwami wange nga abeera ali ku nze nzekka ayagala nze. Senga ye obuzibu bwe bwajja. Isima kulya katugga. Omwami wange kukwata nkoko nkulu kugiwa Isima. Isima n'alya akatugga. Kati ki ekiddako? Saagala Isima yeetuge. Nange kinnuma ku mutima. Baba. Ate nange kennyini ekitaggwaawo. Ogamba owaaye kandira mu mukwasaganya. Nga weetunoonya omusawo tulabe nga atufunira eddagala Isima mwetaawuluzeeko. Senga lwaki tabanoonyereza anaabavumula? Senga naye ali mu kunoonya naye akatugga kafuuse akatugga. Aneetuzzeeko n'okwetugirako ddala. Omwana w'abandi akati ate afiire obwerere ng'ate kyayagala nkirina. Sijja gumiikiriza mwana w'abandi kufa kandira mu kutetenkanya. Nga bwe tunoonya omusawo anejjeko. Bannange nze togamba nti nkukubidde. Kale ssebo. Kaakati nkoko nkulu ebeeramu akatugga. Ambo senga ye yakateekamu naye nze kati buli nkoko nkulu gye ngenda okulya osooka gikeberamu katugga. Nsooka kunoonyaamu katugga. Kati akatugga omukazi bonna etuggako. Naye okalaba otya akatugga? Bw'oba kafaanana katya simanyi bwe kafaanana. Naye basenga mmwe muteeka akatugga mu nkoko nkulu. Nze nno mbadde manyi nti baateekamu akatugga mu nkoko nkulu agenda kwetugga. Kwetugga ku musajja kati akatugga. Tuyinza okuba tubitegedde kati naye ng'obutugga twabulya dda. Kibeera omwo nze n'akatugga mbadde sikawulira nko gwe gusoose. Kyokka omuwala naye ampangudde owaayo ate ekitaggwaawo. Naye owaayo oludda mutuufu. Oludda mutuufu bambi omuwala sijja munenya. Wabula basenga muli baka. Muli 100% bambi mwebala okuweereza. Akutugga ne weetugga ku muntu n'ofuuga entugga. Bane bananga bakazi muleme kwebuza magezi. Ebyo ebidagala ebiganda tebikola. Muleme kwebuza magezi. Isima badde omwagala kuva mabega. Nga n'emikolo teginnaba kubaawo. Togamba nti ku mukolo we mwamulisa akatugga watandika okumwagala. Bikazi mwe mulekeraawo obwenzi. Toyinza kwagala mukwano gwa bbaawo. Mukwano gwa bbaawo ne wakukwano oyina mugaana. Oyina kuba na magezi mazaale. Era ogwo omusango ngukusalira gwe mukyala munnange. Lekeraawo obwenzi. Amanya n'eddoboozi musobola na kifumbira shida kazangola. Na kivumbi fe ab'engonge tetwenda. Era omubala gwaffe gugamba byaddalu. Ebyangonge byaddalu. Ebyo byange ebisuulumba. Era ndabanga ebifaanagana. Musajja wange ng'akiguddeko ekyo. Naye nze ngambo oyo omukyala ekyo kintu bakikola bonna ne ssengaawe. Nbaliisa Isima akatugga nga balina ensonga lwaki omukazi alina kyamanyi. Ne bannange obwenzi buno bannange bojja tuliisa ebitaliika. Mugwanya William Masana fakira kitegedde nti mukwano gwe yamwagalira omukazi. Mugwanya William. Bale nnyo.
naye basenga mbabuuza bali baba beeyagala nga tekuliiko ddagala lwaki gwe bw'oba ofumbidde omuko omuteeramu eddagala bantu mmwe mwabaaki kati nno omusajja gwe otegedde ti mukwano gwo ekimwagaza mukazi wo si yayagala wabula eddagala lye wamuliisa gwe ng'omuntu kubanga enkoko nkulu yali yiyo bye bimutuuma okukola ebyo noti mbatoola adi basenga mweddeko mulimba nze tontugga neetuggulula ennaku zino basenga abasajja bababuuka mwabadde muyitiriza obbalisa omudagala era kati tebakola oli wagendanga enkoko agiwa munne nga bagigabana omudagala gwa tegujja mukwata naye kyendaba oyo yisima bamulumike byonna jabbiza naye bannange ono amalinde ekawuko alabye akatugga mamalinde ekawuku akamanyi okulumika kyeki bakola batya balumika okuwuliriza mbadde manyi kwe kuwuliriza